Nkwaniriza nyoge munnange achaje kumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe ekabanna musoke owennabalanga wali mukoba mukyagwe nze nkubuzaako nateera olunaku olwaleero kansubire nti munnange oli bulungi olunaku olwaleero nkuleetedde amanya agatuumibwa mu kika ky'Emmamba wonna ate era oluvannyuma nkutuuseeko agatuumibwa mu masiga ag'enjawulo nga nsoose n'ago agatuumibwa wonna mu balenzi tulinamu Nsuubuga ne Kizito ago wonna ojja kugasangayo so nga ate mu bawala erinnya lya Nansuubuga gwe buli woonoolaga ojja kulisanga. Tuvudde awo tugenze mu ssiga lya Wampona Busami. Munnange abalinzi b'omu ssiga lya Wampona Busami batuumibwa amannya nga gano: Ssempaka, Ssendiwala, Ssebalu, Bunjo, Nkugwa, Mubiru, Mulima, Kibinge, Kyanamira, Mabinge, Kaddeeyo, Kituuka, Wagaana, Kyameze. So nga ate mu baana ab'obuwala mu ssiga lino erya Wampona Busami batuumibwa amannya nga gano: Nakiku, Namuwaya, N'Ababinge, Ndagire, Mwenyango, Namubiru. Ago ge mannya agatuumibwa mu ssiga lya Wampona Busami. So nga ate amannya agatuumibwa mu ssiga lya Luvule Esserinnya ge gano nga mu balenzi tulinamu Ssemafumu, Nsangi. So nga ate era mu bawala tulinamu Naziwa. Amannya ago ge gatuumibwa okuva ewa Luvule Esserinnya. Abagalwa abalungi awo nno siibisuseewo kanzikirire ennabalanga bukoba kyaggwe tuddingana ate ku mulundi oguddako nga nkuwa amasiga amalala agali mu Emmamba n'amannya ge batuuma. Ayi Katonda akuuma Namulondo.